teeka akabuuza ku balonzi. Abalonzi bo balamu. Abalonzi bo bategeera bulungi. Abalonzi kye bakola bakitegeera. Kambayo kyokulabirako. Abalonzi ba wano obagamba nti kasitola ba ambuleera manvuuli gwe tiikinga butiikinzi tobuuza. Nabo ne batiikinga. Ne bamala okutiikinga nga wayise weeks 2 ne babuuza naye gwe twalonda yafaanana ati oyo. Nze bannange simumanyi. Oli n'agamba olwoza nze nali mulabye nako. Nange simutegeera ne omukulembeze yatugamba nti yewe ekibiina kyaffe yali ku manvuuli ne batiikinga. Abo abalonzi olwoza bategeera nnyo. Abalonzi bwe batyo basobola okusindika abakulembeze abategeevu abasinga okutegeera kwabwe. Kambawo akalala. Balonda omuntu agende mu Parliament. Boogera oluzungu luzibu nnyo. Boogera oluzungu nga lwa bintu bya kikugu. Ne basindika omuntu nga yasoma kusalaasala butungulu n'okupima obunzaali n'amazzi genkana ki agagenda mu sepiki. Ne mumusindika mu Parliament n'alondawo akakiiko akakola ku by'ennyonyi n'enguudo. Abalonzi bategeevu bo. Abantu abakola ebyo bayinza okusindika abakulembeze, bayinza okulonda abakulembeze abategeevu. Muwulirize kino. Katonda atuwa abakulembeze abafaanana n'omulembe gwaffe, abakwatagana n'entegeera zaffe, endowooza zaffe, n'enfumiitiriza zaffe. Muffe temuyinza kuvaamu bantu ba nkula ndala. Abakulembeze babeera batufaanana. Tosobola gamba nti tewakyali opposition wano. Opposition yafa. Abalonzi balamu. Nolonda omuntu eyakuguka mu kutunga amasweta n'omusindika mu Parliament eyagattagatta certificate y'amasweta n'agattako ey'okuba bulooka n'agattako certificate y'okutunga ebibbo ne mumusindika mu Parliament agenda kwogerayo luzungu ki? Ate bw'otuuka mu Parliament olina okubeerako akakiiko k'olina okubeerako. Kakati n'atuuka mu Parliament n'agenda ku kakiiko aka energy. Byebyo by'amafuta, byebyo by'amasannyalaze, kwatuula eyasoma okutunga ettawulo n'esweta. Abalonzi bo bategeevu nnyo. Abalonzi bayinza batya okubeera abategeevu ate ne mugamba nti abakulembeze baafa? Bakulembera mirambo. Emirambo gibeera mu mirambo. Abakulembeze baba nga baafa. Be bakulembera tebayinza kubeera balamu. Tebasobola. Kambayambe nasoma ekimala n'enkuguka mu mulimu guno ogw'amawulire ndi kafulu. Kambayambe tetusobola kwogera ku bakulembeze ba bibiina ne twogera ku basaalirwa owa Jema, ne twogera ku Akena owa UPC, Bobi Wine owa Nuupu, Besigye simanyi FDC simanyi ani. Tetusobola kwogera kwabo. Batulyamu enkwe, Struggle bagivaako. Mu abalonzi mugiriko. Oyinza okubeera ku struggle gw'omulonzi ne bakulagira bulagizi nti tiikinga, nawe n'otiikinga.